Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya wajih hati ini wal karami, wa halif al ilmi wal hikami. Nabiun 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 nabiun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mlabi wa fumulunji wa GTV na tere unako uluwari mkwa niza programu ya fe abavuka no usilamu programu ya fe nyuvu mwetu itido kubela nga tusomesa atira nga tujukanya tuwe jukanya atira nga tuigiriza abavuka banange okubela nga tumanye mtu benja ulo evi kuatagana kusilamu programu eno omulama gwayo mkulu guli gwa kubela nga abavubuka n'obusiraamu. Twagala tulabe nti abavubuka waliwo enkyukakyuka gye tusobola okukola wamu n'eddiini yaffe nga tukoze ebintu bibiri ku nsi ate nga tukoleredde ne akhira. Tunyumirwe ebintu bibiri ngaffe abavubuka b'omulembe guno n'ab'ogujja biidnillah. Natera olunaku lwa leero ntuuse nga yenze Omar Senkai abeerawo mu studios okubeera nga pulogulaamu eno tugikutuusaako. Naye olunaku lwa leero njagadde tube nga mbajukiza akagambo kano. Tuje era tubasaba mujye muwagire programu zaffe eza GTV eza dawa nenda lista eza dawa mujye mberenga musa mu kintu kyammwe sente kiberenga kitumbuka okwenkanankana oba okusinga abalala bye balina bimwegomba naffe tukisobola biiznillah. Ogenda kikolotya waliwe namba eri ku screen yo tyonyiga mu simu yo owa MTN wa Airtel nowe namba endala gyonyiga okubeera nga oya okwatizaako GTV okubeera nga emirimu gyayo gitambula maaso. Bw'oteekamu omaliriza ekuleetedde erinnya lya Bilal Television awo nno obuyambi bujja kuba butuuse. Kino nno tokikola ku lwange, tokikola ku lw'oyo akulinaanye, kikole kulwa Allah subhanahu wa ta'ala, ate ojja kubeera ngaofunamu ekisinga obulungi. Mujje tukwasise wamu ate tubeere nga tuwanika bendera fenna biidnillah. Nga bulijjo sitera kubeera mu studio zinzeka mu programu yaffe abavubuka n'obusiraamu ebeerawo ku ssaawa kkumi okutuuka ku ssaawa kkumi n'emu buli lwakubiri nga tuli ku nsonga ey'obufumbo. Ate ennaku endala tuba n'emiramu egy'enjawulo egijjukanya kuffe ffennyini abavubuka. Neera olunaku lwaleero ndine Sheikh Ashraf Ssegujja abamutegeera mutegeera olw'ebyo tuzze tujjukanya wamu nga tuli naye. Kamusabe Sheikh atubuuzeeko atubuulire n'omuggalo gwaguyiseemu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Twebaza Allah subhanahu wataala balamusizzaako mwenna abalabi ba GTV abanyumirwa emisomo gyaffe gino era bafaayo nnyo okuba nti babaako ne kyebejjukanya mu busiraamu bwabwe. Mbeebalizaako Allah subhanahu wataala abo abafunye ebirungi mu bulamu bwabwe n'abo abafunye okusomozebwa. Nitusaba Allah subhanahu wataala abagumye. Sheikh nga bw'abannyonnyodde, insha Allah tujja kugenda mu maaso n'omusomo gwaffe biidhinillahi taala. Aweno Sheikh abamanyi mutegeera, twebaza Allah olw'okuba nti atusobozesa okubeera nga ffenna tutuuka wano okubeera nga ate tubaweereza okubeera nga mulina emmere y'emyoyo gyammwe n'egyaffe. Tusaba Allah akkirize byonna bye tukola ate abituweemu obulungi fi dduniya wal akhira. Sheikh, nateera olunaku lwa tuba tutuuse nga tukubiriza abavubuka bannaffe omulamwa gwaffe gubeera ku bufumbo, gwe mulamwa omukulu gwe tubeerako. Uli ayinza okulayira abavubuka banaye naye n'omuvubuka asobola okufumbirwa.
kubanga abantu bakutunulira naga a kuchali engatuna genda wala akantu kantu akogerako musomo ngafu gwasoka omvubuka anu kumbayi ya fiya Uganda uroza asura gena mfumbo kumyaka ngemeka kubadda mdi ntugudu genu kumulama gafu shekhe nagamba nti wana mu Uganda ngerije chiri nti fe NCC ya usilamu telamu za sharia lo tuina kugoberera vyo usilamu ibiri alhamdulillah na ye ilanga ula banti osolo kutwala omwana ngatanaweza miaka 18 no mtwala mbufumbo ni bakukwata ni bakugalira nolwecho ntikati bobo tambuzo obusiramu oyino kulaba nensi mu wangalira kitegera bunye simu wangalira bwe miaka bagambe meka miaka jiba 18 okweyongera wagu na ye nali kubirizo omuvubuka bobo mazo kusoma miaka 2 mwe 2 miaka 2 mwe 3 tuweta akumala ekirunje nnyo miaka 2 mwe 5 gendo wase nabi sallallahu alaihi wasallam wasallam miaka 2 mwe 5 kiba kirungi nnyo bobo zise miaka 2 mwe 5 ngawetereza bulungi ngobusobozi bwetwala ba mukuntandikwa bobanga obulina usobola kutandikira unokola chi nobanga awete kateka bulungi nnyo okubantu ewasa miaka 2 mwe 5 yenna aweza range iyo atandiko kuwete kateka atana watu bayo abaita wedda betereze abaita wedda ata abaina nga weta go kuongerako abu nabwo insha Allah tugenda kubalaba insha Allah insha Allah kadi masao Sheikh Omrundi uri edi masao twali twin tuchala bensonga za ferwachi omubuka yani badde yitanno kubelanga agena mu bufumbo masao ensonga tuzilabide dala era nkakasa atugobedera agenda yikanye mukwemu abere mukanya tazuliza buliza yetunwa gamenti eno njine no njine no njina atenga ndaba anti asobola twandirinze fenane tukagawala ndinga akatuwase kuwa basinga chetulinda naye Sheikh Kansabe tweyongere yo kubusoma gwafe gondero kulaba ensonga zafe omuntu lwachi yandi badda afumbirwa lwachi yandi badda awasa yandi badda awasa alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin thumma usalli wa usallimu ala al-bashir an-nadhir muhammad bin abdillah salawatullahi wa salamuhu alayhi amatenda majivuga Allah subhanahu wa ta'ala oyacha kumintu nusi za fenga zichakuba achatwa zichengera chobulamu ngawamu necho banje Allah batukte bukedo lwalironga alhamdulillah abambalamu nebo banga gwe banje Allah banyo bajurudde kubanga mawulire gasomebwe nchane gure nchane gure bulisawa babika negwe Allah muwadde nguzi ki okubanti toli mwaba babikidwa nocho tebaza Allah subhanahu wa ta'ala okubanti achatonge dom kisogo atuwadde kugamba atuonge atuwadde second chance twekube mu mitima tulongose ku mizani za fe solo kuberanga tuongerako emirimu emirungi ngasina genda ku musomo gwa fe munzikirize bakutira kutya Allah subhanahu wa ta'ala kubabuli lotya Allah buli kimuntu nacho nachi bakija kwangu ira njya kokere ibigambo bibiri byoka tugende ku musomo insha Allah ta'ala Nabi Sulaiman alayhi salatu wasalam abasinga tumumanyi bulungi nnyo nabagamba nti kirungi nnyo nadala abazadde abaina abaana tugezeeko nnyo kuba tulamira abaana baffe kikulu nnyo ne bobanga tumulamidde ebintu bya ddiini nga tobimanyi nnyo ne experience joyisemu munsi nacho chikuru nnyo namu experience joyisemu kubanga katugo byoyisemu kutuka woli binji no mwana tanna bitukako ne mulo muganti mwana wange buli lunaku bako ne chomulamira at least buli week all vanyo ina ku busy abana mu batuze beta go kubelanga tukola ki tubabulira bota mubulira aja kufuna emikwana emibi afuna abantu ababi ate bamusigemu ebintu ebitali biki birundi kya kulaba inshallah kunkuza yo mwana maseyo Ninge yungenze yoku bala gati. Nabi Sulaiman, alayhi salatu wa salam, yala mila mutabaniwe. Na mgama tiyabu na iya. Alayka bikhashi ya tila. Ngawe mbagami nti, buli mwana wu mulamile. Meku ngashua nti buli nako ulamile yu mwana wu. Nabi Sulaiman, yala mila mutabaniwe na mgama tiyabu na iya. Alayka bikhashi ya tila. Nkukutira, obanku ulamila, okubanti otia Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna ghalabat kulla shay. Kubanga mkutia Allah subhanahu wa ta'ala, ugenda kuova kami ngabuli. Buli wona wona wali obuzibu buli wona wona wala wala nti wali wakanyigo Allah agenda kusobosa okubanti okola ki
kaitam checho Allah chatu kama mkur'an wamay yattaqilla yaj'alahu min amrihi yusra wa yaj'alahu makhraja Allah kufulira ensonga zozo nokubanti nyangu atina kutera obufulumiro obade tosubira nuluke ensonga yokutya Allah subhanahu wa ta'ala ensonga nkuru nyo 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 obude tuina butono ebisiga tujja kuyongera ko insha Allah maso na ye ndo tugena maso tujja kuongera ku tujja kuongera ko insha Allah okutya ku musomo gwaffe abaliwo nga tutandika tuzze tuogera ensonga twalaba okufumbo kyeki ne tulaba ensonga lwaki tulina okuwasa iranga wenjogeri anabagamba ensonga ziringa 15 seka tubajukize obufumbo bwetukogerako buli wakati w'ebitonde bibiri buli wakati w'ekitonde ekisajja n'ekitonde ekyami yes, so wakati w'ebifaanagana ekyo twakyogera bulungi ku ntandikwa ne tugamba nti obufumbo obuli recognized mateka ga Allah oba mu busiraamu bwaffe bwebe omukyala n'omusajja so obwekikula kimu obwo tebukkirizibwa era twala abanti bwazikirizaako n'omulembe mulamba nabbi Lutu alayhi salatu wasalama abantu b'omulembe gwe bingi tujja kubiraba n'ebirala tujja kuba tukola ki tujja tugenda kukabajjukizanga nga programu zaffe bamanye nti obufumbo bwa bitonde bibiri ebyawukana ekisajja n'ekikazi n'ekikyala so si kyami na kyami bana tebuba bufumbo ate ne mu culture okay tuvudde mu dini tudde ne wano mu nsi ero gela nga kyesittaza okubeera nga omuntu ogenda mu mbeereza ate ngero ogenda okutunuya nga babinkiramu bavubuka teri mukadde baidha wagena oyo bintu okuba nti bafunye kumanyisibwa kisinga okutawanya abantu baffe naye okubajjukizaako twakwogera ensonga mukaaga lwaki tulina okuwasa naye okubajjukizaako oyinza waliwo abayinza okubanga batwegaseeko leero kubajjukizaako twagamba ku nsonga ensonga gye twatandika nayo twagamba lwaki omuntu yandirowoozeza ku kuwasa oba lwaki omuntu alina okuwasa lwaki omuntu alina okufumbirwa ne tugamba nti ensonga esooka bwobanga ddala okkiriza Allah subhanahu wa ta'ala era ng'omanyi nti ye yakutonda era ng'omanyi nti obusiraamu yeddiini yo imtithalan li amrillahi ta'ala olina okuba nti oteeka mu nkola ekiragiro kya Allah kye yatulagira Allah yatulagira okubeera nga tuwasa era bingi twabiraba ebikwatagana ku nsonga eyo nebanga ensonga yaffe esooka ne tugamba ensonga eyookubiri lwaki omuntu alina okuwasa lwaki omuntu alina okufumbira ne tugamba nti azawaj sabil likathratu rizq walghina nti obufumbo buno buli lwowasa oba n'ofumbirwa sabil likathratu rizq walghina eyinza okubanga embeera ekukutte twabinyonnyola naye buli lwowasa Allah subhanahu wa ta'ala akuggulirawo mu makubo go ag'ebyenfuna yeyongera okugabirira olw'ensonga nti ye Allah yakola obweyamu okuba nti alabirira omuntu awasizza tasobola kulekerera era twayogera ensonga nyingi nnyo lwaki tulina okuwasa naye ntijonyonyona bulungi nti lwowasa Allah subhanahu wa ta'ala akugaggawaza era akugabirira ensonga eyokusatu ne tugamba nti lwaki tulina okuwasa ne tugamba nti ittiba'u sunanul anbiya'i wal mursalin tugoberera bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala n'ababaka be ebyo bye bakola ki bye bakola kitegeeza nti bw'oba okkiriza Allah ng'okkiriza ne nabbi Muhammad salama ne babaka byonna kitegeeza olina okukola buli kye yakola nabbi yawasa abakyala lwaki gwe towasa kitegeeza oba towasizza gw'oba oli wabweru wa busiraamu bwaffe oba togoberere nabbi Muhammadolina engoberera yendala ensonga eyokusatu ne tugiraba tugamba ensonga yokunola kitu ino okuwasa tugamba nti tahqiqu mubahatu nabi sallallahu alaihi wasallama bijamiil anbiyai yauma alqiyama bikathrat ummatihi nti tuwasa tusobole okuba nti obusiraamu bwaffe buno tugaziya umma ya nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam egenda okujja kunaku lw'enkumi nga nabi bwe yatugamba nti ejja kujja nga ekumma esinga ki nga bwe twagala okugaziya ebika byaffe nga abaganda babakiwabakikikakyo Yes. Era omuzadde anyolwa nnyo alumwa nnyo omwana w'okufa nga tazaddeyo mwana ekika kyaffe nga tekigaziyizzaekika kikomyawo naye buli lwozaala abazadde basanyuka nibagamanya nti alhamdulillah kati shekhe nze neddira njovu naye buli lwenzaala alhamdulillah abenjovu abeera basanyufu bagamba nti mashallah ekika tukyongeddeko kati nga bwemusanyuka okwongera ku bika byammwe neddiini yaffe neyobusiraamu ki umma ya nabi muhammad sallam tugezeeko okuba ntitwongerako funa bulungi kyekyo nabbi kye yagamba nti kunaku lw'enkomerero ajja kujja nga yasinga umme nene kati bwoba towasizza kitegeeza umma ya nabbi tolina tafaali lyotaddeko nfuna bulungi ne tugamba ensonga eyokutaano lwaki omuntu yandiwasizza ne tugamba nti azawaaji sabiil likasibi lhasanaati oba
azawaji swadaka. Chomuntu buli lwa wasa afune empera. Chitokufuna bulungi netulaba bobera mu nsonga za fizilezo obufumbo ofune empera. Tulaba ali ne bagama ku nsonga yenyine nyitwala be bintu bingi. Emirimu ekikolewa mu wa partners ababiri. Yes. Nga mu mbera ya busiramba wowe bwa bulungi nyo mateka bafune empera. Nemba gama anti, muhadithi ya Nabi Salama ya tugama anti, la tahkirana minal ma'arufi shay'an. Togezanga kono nyoma, omulimu omulungi gwonna gwonna. Tugu nyoma. Kuba, ni ubanga mutono gutya, kasitoba ngufuna mwe mpera. Cheche na wagama anti, kulituwa wasa, nubia ni mchala wo, ni mbera msongeze zobu fumbo, mufune mpera. Echo na chotu ya kuchira wa mumasu, mpera zino zigenda zisingana. Mufuna bulungi. Yes, mufune mpera nete msola kufuna zezimu. Bobango ine mchala wa sheikh mathalan nga nange nino wange eka embera za ukana enewanga nyinabye nkoze nawo nyinabye okoze tusola kufuna mpera zenkana okay. Tujja kuchira ba mu maso insha Allah approach okola okola nabibi yatulagira okola tujja kubira ba insha Allah nga tutuseyo then yansonga yo mukaga jetwakoma eranga jetugenda okutandikira ko insha Allah twaga mantu bachi tulina okuwasa obo kufumbirwa i'faful muslim min alwuqu'i fil akhlaqul fasida al muharrama kazina ndi okubantu omusilamu yewala obutagwa mubikola bichamu ebyaziziwa ngo bwenzi eyansonga shekhe ngenda kujogera ko inshallah twajogera ko luli nezikirizo lwa lera tengezeeko kubanti njigenda into details kubanga ekyasinze okulemesa abavubuka okubanti bawasa kubaye mvubuka bwalabanga alhamdulillah agamba after all ekintu alambufumba ini sobola kukifuna eno lwaki mbamba satala bawonsonga kyaye kyo nakifuna buli kyayagala kyo nakyo nabuli kyayo yakola ki akifuna twalaba ke bitono tono inshallah tugenda kubera nga tukola ki tushandikira twakoma ku aya eri mu surati nur aya yokusatu Allah subhanahu wa ta'ala wayatugambira nti azani la yankihu illa zania twagamba nti omuntu obanga oli mwenzi obanga oli mutambuze Allah simuli azamanya era agenda kuwa mwenzi munno mutambuze munno mfuna bulungi kubanga Allah taiza kubera muri azamanya yatasobola takit Allah simuli azamanya okubanti gwoli 10 years experience ebintu ebyo ngobadde mutambuze miaka 10 akuwezile experience akuwezile experience bakuwaka kazi katwakae 10 nga yeta talabanga ko subhanallah bikira ngabu wachogera nga talabanga ko Mungu simuli azamanya nulecho obango li 20 years experience Allah naye agenda kuwa 20 years experience obagenda kuwa 30 years mutunke mfuna bulungi mutunke Allah simuli azamanya chikole nengo manyinti Allah gwagenda kuwa naye agenda kubanga afanagana naye twetanze nga ba 20 years experience ate bagala zile experience sek Sheikh echo tasobola kumufuna nzenze nkugambye echo era Allah ye mwenkanya tasobola kumufuna era ni bwa tayinza kuteka obutali kwenkanya wakati wo oli yes ye Allah mwenkanya era ku omuntu era joege embere zo nazo nazo okola Sheikh wali omuntu gwe manyi mumanyi jali aina mutabaniwe ne musajjo we embere ze bwe yalinga akyali muvubuka yali munnyo kubanti mutambuze nga mwenza abakyala bakugamba nga ye tayisa sikati ng'enjogeza yolwa ng'enjogera yolwa leero nga sheke ne obo okutta ekidomola n'okyambaza bulungi sikati amala kukikebera kakasente si muntu nga ye daraja kwatuuse mfuna bulungi tega amasugo muganda galimu nga we balinyugama nga amaze kakasa tamuyitira ka tugamba tamuyita ko kyentegeeza amala kakasa ddala si muntu yakola be yakola na ye bwe yazaala omwana we mubana be yazaala era ye wunyanyo yazaala omulenzi yaliyo omunazaala mwaba wala bana na galina bana batano na ye njagala nkulage nti buli kyokola sheikh kidda era ngabo twala abanti azina dainun obwenzi buno butukola butambuze banja abajjo disasula bagenda kubeera mu bantu bo omusajja oyo uyamaliriza ngoma inti akuza akadi ye atuse myaka ejirita yalinga kati ataba omwana we yaliko ngembera njogera yo lwale yemvuka yemvubuka yemvumulo kitabo be yakolanga era omuzadde ngabulikasera bamulopera tata ngabamugama ne mutabani watutami lero bamukwatira wagundi enkyaba mukwatira wajini mayumba gashirafu enkyaba mukwatira wa umaru enkyaba mukwatira wa Husaini gabuliwa munga agenda atabala butabazi msaji hada mnyumba na akaba mazigi. Naga anti wallahi juna linchi suvida. Yari yawe ya anti singati. Yari yawe ya gama anti. Yari yawe unyiza nyo kubanti chirudeo. Yaga anti wallahi na chakala nyo. Mungu nena muo mwana uka gamba weyakoma. Numwana weyatandikira.
era yali yumiza nyo nagamba nti era obamulupiranga naga nadda mukisenge n'akaaba amaziga n'agamba Allah generation bwetyo bwegenda okutambula n'abazukulu bange bagenda kufaanana bwe batyo n'olwekyo nga tumalize ensonga eyo manya nti buli kyokola tekigenda kukoma kugweweka ne mu baana bagenda kubeera mu akufaanana emizejo tulina okubeera abeegendereza tugambye nti azani la yankihu illa azania tugambye nti bwoba olina 10 years experience Allah nawe akuwa the same akuwa munno kwegamba gwemwenkanya gwemwenkanya engeri gye mutambuza munaduka emisinde nga togenda kumuleka nga muli wamu nfuna bulungi nagamba nti awo mushirike era bwobanga ogatta ku Allah subhanahu wataala ne Allah akuwa omuntu afaanana bwatyo Allah ye mwenkanya nagamba nti era wazaania tu la yankihwa illa zanin au mushrik era n'omukyala nga abadde mutambuze nga badde sniper ngenjogera y'olwaleero nga badde atambula chakala nnyo bano bangenda wa bano bakugamba buli kaseera ng'omwala yatambula wana wali wana wali tava mugundi mu ndongo tava wa yagenda mu outing yagenda ku beach kugamba ebintu bifanagana ko bintu nga bayine emisege bakolerayo Allah naye ajja kuwa omuntu gwe muli mu ddala lye erimu nga naye weyo tayinza kuwa mvubuka omuntu abaddenga kugamba yakulidde mu mbeera nga alhamdulillah manyo agenda ku muzikiti ne mudalasa n'agenda bwe mungu tasobola ate kumutomeza nabanga mu omukyala afaanana kwatya bwatyo nagandi wahurrima dhalika ala almu'minin Allah nakumekereza nga aya nagamba nti wahurrima dhalika ala almu'minin ekyo kyokuba nti obeera mu sniper oba obeera mu mbeera ey'okuba nti oyenda ekyo Allah yakitugaana yakigaana abakkiriza kubanga oli mukkiriza ekyo Allah yakola ki yakitugaana ekyo tulina okubeera nga tuli beegendereza nnyo nnyini ddala bwena agendako mu swati nuru era aya yabiri mukaaga ngezaako kukakasa kiri nti embeera yonna yonna gy'okola embeera gy'olimu Allah agenda kuwa omuntu gwemwenkana Allah gama muswati nuru yenyine nyine aya 2 mukaga nagama al khabithatu lil khabithin naam al khabithatu lil khabithin abachala ababi era Allah ababami babi obiyo tegeza chimundabika no munaisa je kugamye ntibo baten years experience era Allah gena kuwa mtu akufanana kuwa mtu manyi okuvunula nimbira yokungu nedda yaja kujaga echo kuba Allah watu kugamya nti echi nachifula nti chivi tategeza kuba bogama nti obwe mu ndabike kyo Allah ti buli muntu yenayo guyatonda walakad khalaqnal insana fi ahsani taqwim Allah yatonda omuntu nga mutuze mukifana nyisingo kuba nti kyeri muntu mubi era gugula abanti mubi ye bwatuna mu ndabirwamu Aisha wisa ngalo maso na gamba alhamdulillah ndi mulungi nolo kyo twali muntu mubi ku nsiko na tali iyo chengeza ko kulaga nti Allah wagama nti al khabithatu lil khabithin agenda ku characters ku neisa za feze tweisa bobango oli mubi muneisa ne Allah agenda kuwa omuntu akufanana bobango oli mwenzira Allah agenda kuwa mwenzi munno mutunke ufuna bulungi sheikh nagamba nti al khabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat kidda kibera ku opposite era nabami ababi era Allah subhanahu wa ta'ala aba wabachala bati babi muneisa bobango oli mwenzi ngo oli mwami Allah agenda kuwa mwenzi munno amavubuke nako zino baina olina gama tinza anjagala yakana kechevubuka Allah tagenda kuwa mchalanga naye agenda kuwa mchalanga naye aina yake echevubuka bwe wenkanya bwa Allah atenga nonya wachivubuka tinfunu ya chengamba ofunyeyo ogenda kwenda obogenda kola kutambuzebo ofunyeyo mwana wechevubuka olowozenti bikomyao no mchala yenyini nyini agenda gogosubira go kubanti ofunye Allah simuli azama gonofuna naye ajja kubanga inayo wechivubuka mwenanga buina mwenanga mulina naye gwoyizo kuntani kwaezo kutagamba okay nasirika gwino muwasa noloza nti no waita wakasera nakugana nano nyengere jja kugamba nti watege tata byezulira oba gwe kinyino byezulira ati inayo mwana yamuleka wa mama we mucyalo kugamba Allah bwati bwakolachi Allah simuli azamanya mfuna bulungi nagamba ati watayibat litayibin kiri kibadde kubabi kati Allah agambye ati watayibatu litayibin nabakyala abalungi abeyisa mu mbeere nungi abekumye nabanga yekuma na subhanallah nga yekumye talaba nko muntu yenna yenna mpaka lwatu ko kubanti afumbirwa ne Allah agenda kumuwa omuntu afaanana ko bwatyo Allah agenda kuwa ekirongofu. Agenda kuwa ekirongofu bango oli mulungi muneisa n'embeera zo Allah nawe agenda kuwa omuntu akufaanana. Nfuna bulungi sheikh. Nagamba nti watayibuna litayibat n'abantu
watayibun litayibat nabami abalungi Allah agenda bawo era agenda kuba abachala abachi watayibat abalisa muguli kimu chonna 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 ebyo nabyonna tugenda yo kuberanga tubalaga Allah nakomekereza aya nagama nti ulaika mubarrauna mimma yakulun lahum maghfiratun wa rizqun karim nti abonno kugamba ebintu byebogera bayinzo ba bano abantu abalungi betuogeddeko bali walanyo nabantu byebogera abantu abalungi bali walanyo nebintu byeba abantu abalabye boogera kubolya nzo kulaba nagama nta kusinza kugamana kujajing samaso kusinzira bwa kulaba nagambo yashira fo yarai kasimu wangu kugamba babalani obajajing nagama bali nyo ne Allah gamet ulaika mubarrauna mimma yakuluna abone bali walanyo ne bana abantu abalabye balowoleza nti byebali ne atenga bo balungi alhamdulillah oza sika kye kisinga kubera nga tiba kumanyo banga bakumanyi ekisinga ko bulungi kubanga eneisa yo mu bantu iraga ebisigadde ate bisere bisinga Allah subhanahu wa ta'ala nabi sallallahu alayhi wasallam atugamba nti buliko le kintu osimisa abantu Allah bisere bisinga ebintu byabikulekera iraja chikola abantu aba bakwagale bakusime ne masuge ngatoina yo kalunji ngatoina yo kalunji funa bulunji ekisinga ko bulunji gwe kola kusimisa Allah ye Allah ja kufusinga ne bana abantu abalala bando bajja kukwagala lwampaka bajja kwereta buka bo benyini bajja kwereta olune isaye nunji gotokola kintu kusanyusa abantu kola kintu kusanyusa mulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala yakutonda eranga ugendo kuberanga osinkana chovola banga Imam al-Fakhari ar-Razi min ahsan ma qila fi tafsir hadhihi al-aya aya jetulabiye yo jetugamet al-khabithatu lil-khabithin kugamba obubango oli mubi Allah era kuwa muntu mubi munno muneisa wowe ade mwenzi bijja byechusa nga bijja byechusa we bityo omtambuze ufuna mtambuze we bale nyochovola banga Imam al-Fakhari ar-Razi min ahsan ma qila fi hadhi fi tafsir hadhi al-aya yayo gere bigambo bino nganyunyula aya je tulabye wa kutshobolo kubira tukola chi tujitegera yagamba nti anna al-fasi al-khabith alladhi min sha'nihi az-zina والفسق لا يرغب في الزواج منه النساء الصوالح نتي omuntu abadde kugamba omuntu omwononefu tasobola taina ngeri jaenza kuba nti kino kyabadegeza kukulaga nti oyinza kulowoza nti gwe oli mubi ayino ganzi jakufuna omuntu omulungi abadden agaye tulowoza ako oyinza kulowoza nti ofunya omuntu awachale nakuzino bakulimba nagamba nti aa nzetsira bako muntu yenene na nakulimba kulinda sina chemanyi naenga hakikatan ngane ekitufu achemanyi kutimagwe kumutimagwe nti mutufu jentambulide ndabe abasajja abawerako atenga no mwami naye nyinyi nyinyi jatambulide akakasati jaisa akozechi alabye kachechagame nti gwo muntu afana ko bwatoroza ko tochiroza tokena kufuna muntu omulungi ero gena kufuna muntu ali mu mberazo zokola chi zo wangalira ko kuwo gena kufuna muntu aita mukubolero oyitamu aha na kama nti wala yarghabu huwa fi dhalika wa inma yarghabu fi nikahi fasika mithlahu au mushrika au fi mushrika na kama nti wadegolaba nti wandi agadde okubira no mulungi naye agambe te kisoboka ero ja kufuna omubi wa inma yarghabu fi nikahi fasika mithlahu eroja kufuna mono nefu munno akufanana mfuna bulungi byenkanenkane so si gamanti ogena kufuna mwana wa bandi ya 10 nedda bubango li mono nefu manyanti nawe eroja kufuna mtu akola chi akufanana wal fasika al khabitha la yarghabu fi nikahi ar rijalu as salha atena omuchala naye abadde omwono nefutalooza nti agenda kufuna omwami omulungi era ajja kufuna gundi experience munne waba wa 10 years experience ajja kufuna gwe benkana eneisa nakumekereza ebigambo bye ngagamba ndi wayanfiruna minha nagamba nti wala yarghabu fiha illa man huwa fi jinsiha min alfisqa walmushrikin nakumekereza ngagamba nti era manya tuchonacho nabuli chokola bigenda kusigala nga bikola chi bikulondola wango oli muono onefu era ne mubanda busubira mu okubanti mugenda kufuna mwabachi kati nga tumalize ensonga eyo nga njivako tuino kubera abegendereza olenzo gamba shekhe mbadde nzengana bigwa mudda nkoze ntia era kyembadde ngenda kukubuza kugambe nagwa mu nsonga kati aliyo nga hwedde mwamani alaba okubera ali mukufafagana kwama ala kugamba la nagwa mu nsobi binji mbikoze nengenda kukola tugenda kukira ba insha Allah nenga malize bigambo ku nsonga eyo tuino kubera abegendereza mfuna bulungi nga tunakola kintu kyonna kyonna soko ofumitirize omanyeti kigenda kuvaamu chinchi outcomes zinavaamu chengendo kola awo kintu naam tewali muntu umbera jainza kubera na gena mumbere
Ngatia galide. Sichi tegede mwuzi. Mbela yutamze. Ngatachi agade yeke njini njini. Olusi chinzo kube ilao nga akakidwa ukakibwa. Ahizo banga akakidwa ukakidwa. Nawa kugamanga watu wangalia msoso yate. Mwuzo kubanga utambula. Aba singa nubama njinti abami. Ebisele visinga tetuforcing kwa kube ila mwuzo ongezu. Meeshe kachiri side chiri side zombizi zambla zonazo na jechiri. Umami ya hizo kukosingu kukua mchikorwe chono mchala hizo kukola chilo. Wakubwa fatichuma njide kusaidi ya mchala. Kwanga singo mchala avera ajiyo Mungu na mgerida. Yes. Ngabado mchala ye kumi. Ninako chelichichi na gami ncho mchala hizo banga we kumi. Na ye mwantu bo mwizo banga mulimu ya chikola. Ngate ono mchala mambia ino kusasula chi. Ino kusasula ngache na kugamba. Ichafa iche tuwala baluri. Ntigo hizo kukole chini tunoloza antipi kumine banja libao. Mubantu bwali wajjo kusasula ebbanja eryo. Allah tutasi. Allah tutasi. Kubanga yinza okuweza munagani. Nga yeye kumi kati ku musomo gwaffe gutusoma olwaleero. Nakuma kufani n'agamba nti obanga kibaddewo mu maaso obanga kyabaawo. Nakuma kafani n'agamba ya Rabbi. Kino kyabaawo n'atesaaki yakali. Kugamba ng'alaba nti agenda kufuna ekyo Mungu kye yagamba kyatekeddwa okufuna. Kati birimu emirundi ebiri. Waluwa kuchifuna nga kuto cha ya gali de. Nga uchifunye na kubanti osasula banja. Chitawali ya kola. Oba mwanyoko ya koze chi. Ya koze. Wana agamenti mwanyoka hizo bako ni cha koze. Ngo sistawe. Na osasule banja. Biakole yo. Gunokola chi. Nobisasule. Nenga te gulimu umina. We kumye ulu unji nyo. Toina buzibu wuna. Echate. Ngoba toina musangu. Nesu nga osasula busasuze no. Allah subhana wa ta'ala. Gwa agena kuu mtu umulongo. Fulensu nga nti kwe. Mwanyoko biakole eri. Oba tata obi ya kola goinzo banga gosasula gosasula nenga we kumi. Womfina bulungi she. Nenga almuhimu tugezeko kubanti tuwale bintu ebyo. Omvubuka ye na yena. Gwachalo uza nti bulicho ya gala chonacho no chifuna. Manya nti wenabyo no bikoze na ya kasira jekale ya kukola chi. Ako kusasula. Shekhe kusonge ye nini. Mulimu abantu nga bo teyefila. Yono vila nene ibao. Binji tubila bia maulile. Ngosanga musajja ngate abadde awangala ne neibawe nga bawo kugambanga omwami bwavaawo ngate omwami olikune omwami omulala kuneiba kudunga tabira na chi embera nti omwami bwavaawo waliwo omwami omulaje webale nnyo omchala bwavaawo waliwo omchala omulaje webale nnyo kati atecho chi ekisinga dalo kubanti kitu kena kuchira bawa chovala banga Ibn Hajar rahimahullah yagama nti laqad adala ulama azina min alkaba'id nti abamanyi bo busilamu babala ne baba lo obwenzi mugamu ku mazambi agasinga okubanti manene mfuna bulungi naye nagamba nti wabantu sina agladu min ba'd obwenzi ngo nagamba nti ebibi bisingana mfuna bulungi shekhe wali mugamba nti obwenzi wali akoze obwenzi naye ngo okoze otya bugenda kusingana mfuna bulungi nagamba nti fazina bihalilatil jari okubanti gosazewo nti okole obwenzi ne neighbor oba mukyala wa neighbor ate ekyo kibi nnyo nga bwe tugenda okukiraba obusiramu bwaffe bwayogera ku nsonga eyo bwajogera kwera ngenagamba nti fazina bihalilatilijari okuba nti gwosazeewo okukola obutambuze ne mukyala wa neighbor Allahu akbar kyekisinga okuba nti kibi nagamba nti au bidhati rahmi au biajnabiya fi shahri ramadan nga onagamba nti tugambe nti ebi bigenda bikola ki bisingana katugambye nti ekisinga okuba nti kibi kwe kuba nti oyenda kugundi ku mukyala wa neighbor nfuna bulungi au bidhati rahmi waliwo gosanga nga ye kwegamba abantu shekhe tebakyalina nsonyi batuse ekiseera nga nemuba ekikaakyo tulina bakojja olinaga nti omwana wange musindise kuki musindise ewakojja au muleke kati season eje tulimu ya covid kati bakojja mbere nga kene bakojja wajja kubanja bafaabo nabo batukoze bubi bakojja bafe babi nnyo batukoze bubi mu mbeera eyo ate abaana bafe batuka ekiseera ne babanga te batunuza mu mbeera mu mbuga za sitaani oba mu mbeera etali nnungi ne babanga kugamba otutoyo mwana wafu ne kyafuna eringa kugamba akuzibwa mu mbeera ennungi ate abantu abo ne babiranga bakola ki babatuusaako obutali bulungi bakyusa endowooza yaabwe webale nabanga omwana oyo agenda kubeera psychologically tortured tekigenda kukoma ku ekyo bajjukira ono mwana muto by'omutunuzaamu tabimanyi obwonga agenda kukula nga yeetamiddwa tayagala kulaba ku kitonde kisajja kitonde kisajja nga kyamutama weebale nga amanyi nti bonna bonna abasajja balinga kojjaawe n'olwekyo bakojjaawe batukoze bubi nnyo naye ate nekyonze naffe tuli bakojja so naye
waliwo kwegamba sigambye nti bonna mulimu abalungi naye bakojja abamu batukoze bubi kubanga bwe ndoza ku nsonga eyo nange nzikane nga bane nange ndi kujja naye ate mulimu bakojja abalungi kana agamba nti au bi ajinabiya fi shahri ramadan oyinza okusala ono ogamba nti aa obwenzi ate waliwo sheikh abantu batalina nsonyi olina agamba nti nza aa nakola obwenzi ku muntu wa ajinabi ajinabi ye muntu ali ewala ne famire yo tulabyenga osose ku mulirwano waliwo omuntu akola obwenzi nga akoze ku neighbor kudwawo owokubina akola nkogamba okoledde mu famire mu kika kyamwe awul ajinabiya nokola obwenzi ngaate obukoze ku muntu ali ajinabi omuntu ali ewala ne famire yamwe gonogena ogalabanga gonna gonna mabiika tukyogamba nti gasingana waliwo ulijaka nagane mbutufu guni onsuseko onsuseko kakena gasingana ofuna bulungi fi shahri ramadan atejo nekibeera nga kiyitiridde abavubuka she tulante mwezi gwa ramadan abantu bagwe ekitiibwa naye mulimu abavubuka nga ye mwezi gwa ramadan asigala akola kyekimu nga ne mwezi gwa ramadan asigala ayenderamu asigala akola obutambuzi mu mwezi gwa ramadan andi ensonga lwaki tubakubirize okubeera nti bafumbibwa oba bawasa basobola okubeera nti bewala bino abasinga obunyi ensonga gyebaleeta mu ramadan agamba namugyewa abatembera naye ate kati mugambe agenda ate kati akula atya kaakati n'olwekyo nga tumaliriza ku nsonga eyo nagamba nti awil balad al haram oba okubeera nga oli mu bayinza oba bagenze mu hijja oli mu nsi eyaziyizibwa okuba nti tukolerwamu ki ebyonono bwezi mugenze muli mausi mul hajji mugenze kukola hijja tokkirizibwa kubeera na mukyala newaba mukyalawo awo tokkirizibwa era awo mu kaseera ako abeera haramu gy'oli wadde mukyalawo niwo mba nga muli mu mbeereza ezamugundi mu mikolo gya hijja tokkirizibwa kati waliwo abatakoma kwekyo nagenda kukaba era nayenderayo nakola obutambuze ku nyumba ya Allah subhanahu wataala abantu gye bali shehe badde manyi nti abantu tugende maka nga tuli focused abasinga enaku tugendayo kati kwegamba mulimu abantu nga bo shaitwani nga kwegamba yamala dokuba nti ebeetoloola nga yamumega yamusinza amaanyi nga buli kimu kyonna kyonnaala batalina kyasobola kuba nti yeziyizaako buli kimu asobola okubeera ngaakola ki akikomekereza naye Ibuni Hajar yakomekereza ebigambo bye n'agamba nti ebyo nabyona byayogedde fahisha mushayina ebyo nno ebintu ebyo ebikola bibi nnyo nnyo era biswaza nnyo omuntu yali bayita tasanye kuba nti abikola ki abigwamu kuba biswaza nnyo saba Allah subhanahu wataala atutaase abakyala bano nabo balina engeri gye baleeta obuzibu sheikh abakyala abaffe betuyina oba abakyala ekitonde kikyala kyentegeeza balina oluusi nabo bavaako obuzibu okuba nti bakyusa timing y'omwami teka katugendeko mukuwumula tutandikira wenyininyini awo wenyini abantu abamu batandise bagamba ha kati katuwulire abakyala engeri gyebakyusamu timing y'abaami bagambye nti olaba ne seeka naye akategeddeako kati katukomewo biidnillah omulungi akyali ku GTV katukomewo tuveeko mbulango bwabakama baffe sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya wajhi hatini wal karami وحليف العلم والحكم نبي نبي sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya wajhi hatini wal karami wa halif al ilmi wal hikami
Bakulisayo nnyo okuva mu bulango mwenna gye mubadde. Awo tubadde tunywawo olwendo lw'amazzi ate tubeere nga tukomawo twongere okwejjukanya ate era n'okumanya. Olunaku lwaleero sirika akoonye nnyo ku nsonga y'okubeera omuntu ng'oli mutambuze. Nkakasa tunamalira ku pulogulaamu eno ne pulogulaamu ezijja maaso tujja kuba tuyize nga abo abaagwa mu nsobi eyo nga tutegedde we tugwa n'abatannagigwamu nga nawe mutegedde ekyokukola. Naye njagala okwongera okubajjukiza okwongera obuwagizi bwammwe eri pulogulaamu zaffe nga zino eza ddaawa eri pulogulaamu zaffe eza KTV zonna ez'enjawulo. Gwe wenna alina ky'osobola okukwata n'obeera ng'ate okiteekamu kiteekeyo ng'otunula eri okakase nti Allah alina obuyinza obusasula buli muntu ng'akoze omulimu omulungi. Katudde wa Sheikh tukomye Sheikh ng'otulaga obadde otantulaga abantu bali batandise okulaba ekinyusi abakyala engeri gye beetegamu abaami. Nga bwe nkunyonnyodde nti ekitundu ekikyala nabo balina engeri gye basikirizaamu abaami nga n'omwami oluusi abadde si byaliko naye olw'okuba nti waliwo omukyala alina embeera gye yeeyisizaamu n'aba ng'afuuse ekikemo. Oluusi babeera bayini bakola byabwe nga ye takola bibiri tagenderedde tujja kukiraba oba abatagenderedde. Naye n'osanga omukyala nga ennyambala yokka yokka nga subhanallah ng'omwami ekujja kumulamwa. Wakati omukyala ow'obuvunaanyizibwa twalisuubidde nti agenda kwambala engoye ze zonna abenga kwegamba buli ekyandisikirizza omwami kyonna akolaki akibisse. Naye ate bw'ojja nga Sheikh oyambadde kamini n'omwami abadde tabiriiko agenda kubeera ng'asikirizibwa olw'okuba kugamba n'abadde abadde tagenda kutunuulira agenda kubeera kutunuulira ate kiva mu kutunula kwegomba kukola bisigadde bonfuna bulungi. Abakyala abamu bagenda ne bambala obukondo buno n'oba kugamba oluusi tobiriiko oli mu mbeera zo okugamba oli mu birala nnyo naye n'owulira ta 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 n'owulira omuntu ajja akoona akoona n'omulinda abengaogamba ndabe oli ku birala nnyo naye n'ogamba ani akoona oyo kugamba n'oba nga fokasi ye ate eva ku byobaddeko n'odda kuwe yakola ki akoona. Ekirala abakyala bano balina engeri ayinza obba nga beekuba kalifuuwa ate nga Nabi Salama yatugaana n'obusiraamu bwatugaana okuba nti omukyala yeekuba kalifuuwa ng'azze mu baami afuluma mu baami agenda mu bantu abatali kugamba afuluma ebweru mu bantu abasigadde kano akawuwu ke weekuba nange nyinza obba nga mbadde sikiriiko naye olw'okuba nti oyiseewo akawuwu ako ne kakola ki ne kankuba muli munda babwawula waliwo obw'ekikyala n'oweeyo n'abaami kati omuntu awulira akawonaga waliwo omukyala ayise ogamba n'omuntu atali kitaddeko nnyo birowoozo n'agamba mukyala ngaawunya bulungi ono gamba nadda ku siteepu eddako ekiva mu kuwaana abakyala tebasaana kwekuba muwoowo omukyala obusiraamu bwamugana okwekuba akawoowo maadaama ng'afulumye wabweru w'ewakaawe kasita afuluma nadda mu bantu oba agenda mu swala oba agenda oba afuluma bweru omukyala takkizibwa kwekuba akawoowo kasita anaaba kimala naye omukyala yeekuba akawoowo ng'ali wakaawe yeekugamba wakawuwu kyakwewunda omukyala alina okwewundira bbaawe ate nga alina kwewundira bba waka. Naye ate Sheikh nga bwe tujja okulaba maaso naye kankikoneko katono nti abakyala bano kituuka ekiseera nga tebamanyi kwekolako nga bw'abeera ewaka abeera nga bwati bwati kyovola nga baleetedde abaami ekizibu omwami nalowooza n'okuwasa omukyala ow'okubiri naye nga gw'ensonga gwennambaemu abakyala tebagala kwekolako Sheikh nabeere waka kugamba akawoowo tikiri paati y'obukwekola kuseeka kugamba akawoowo kugambye nti kwekube ng'oli waka okeekubirako mwami wo kubanga owo nno aba ayambadde engoye ennungi ezigenda mu bantu kati nkugira nti buli weekuba akawoowo kano mbadde nkyali ku nsonga y'okuba nti omukyala ono alina okuba nga yeekolako ng'oli wakaawo naye abasinga tebeekolako yeekolako agenda kufuluma bwe omwami ambuuza ha weekozeeko leero olagawa kugamba ngalaba tekisangika sangika alina kumala kufuluma bweru alaka akole ki yeekolako agenda bweru kubanga tono omwami omuntu wa buli jambo naye ng'ekyalibadde ekituufu omukyala buli lunaku olina okuba ng'okyuka okitegeera endabika giwalabiseemu olwaleero oba emisana si gy'olabika olweggulo obeera ng'okyusa kwegamba omwami alimu okuba nti waffe kati abaami Allah yatutonda nga ffe tutunulira birungi onfuna bulungi ebirungi bitusanyusa naye kati gwe omukyala abasinga alowooza nti bwe mba nfumbiddwa omwami ka khalasi
kawedde mchiwedde shekhe tachinabwa obota andika butandisi omwami yagenda okusanga yakusanga nga alhamdulillah olabika bulu ina level kuoli sote kitegeza nti bobo tuse waka atese ojise agenda kufuna atabalala abana shekhe abana wala mala uzunga sako kapauda kalala umami jakolera nga umami omchala bakola kumirimo basekuta olumalo kufuna uzunga teka kwa powder kalala kugamba yeza kujja ne gwo omchala wakato bikola nafuna bulunji omchala bobere waka kole bintu binasikirizo umami okubati tatunula wa neno sanga omchala yasibye munimiro nafuna bulunji ne bikere bichafu oba yasibye atunda manda kumulimo umami akomye omchala enena aliya wachali na manda ge mchafu umami anasikirizibwa atya nanti abata kole minimo Nolocho namu abami mbawa magezi nti wabona agende waka umwa mchala mkubi na kasimu Umtegezi nti muna yu mchala wategede usawa kumine muzigia umchalo na kwete kikiri Muna abami batia mchala enzo kuba inezo viza badako na agenda Icho nachutu ya kuchira wa insha Allah ni enge chaliba dechi runji kubanga baba olimulongo fungu utia Allah subhanahu wa ta'ala utia Allah tuti ya muntu Bumanya nti nze chinocho nache mkwala sichikola lwa muami nchikola kubanti Allah subhanahu wa ta'ala andaba Seka, tubajukize. Ebintu bino tubisomanga tubijja mu kitabo kya Allah ne muhadithi za nabi. Ati nafefe nini? Tuli bavubuka bayita mu mbeera eyo. Tebagamba nti tuli bavubuka. Nafe tuli bavubuka olenzo kama ekintu mwetuli. Yes. Kyetuogera tuli munda. Olenzo byogera nti ndi waweru wa. Nange ndi muvubuka. Era okusomozibwa kwonna kwonna buli kye njogera. Obimanyi. Mbimanyi era tuzze tubiyita. Olenzo abasajja bakula nabikimba kya. Olenzo kuloza nti Shekhe tuchali bavubuka fenna. Neche tuyina okumanya nti tuyina okubeera. Mbadde nkyali ku baana abawala. Nti abaana abawala bano mbeere beegendereza. Nabi sallallahu alayhi wasallam hadith yagamba nti ayyuma mra'at istata yagamba nti ayyuma mra'at ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu riyaha fahiya zaniya nti omchala kastafulu mama kago bana atamna wawe ngayenaye nanga yekubya kawo mbadengeza kulaga nti lokuba kawo no kaine ngeje kasikiriza ama bame atabibaddeko abantu bonna bamanya wali wali kati ya kati yagamba nti ayyuma mra'at ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu riha fahiya zaniya nti omuntu ye nayino muchala kastaba nga ye kubya kawo na afuluma na tambula ko mu bantu naye nge songe mutambuziza liyajidu riha ha abantu abasobola kubera nga bafuna kawo wako fahiya zaniya oyo nabera abera mutambuzo yo muchala bera mwezi ainza nokira bera nakumoke si kubika wo nadayo nga kugamba chimuli muli omufuna bulungi tujja kukira wa insha Allah nenga almuhim omuchala tuberebe gendeleza okubanti ate waliwo nensonga endala waliwo kati kituse ku mulembe gwa feguno nga waliwo ikhtilatu arijalu wa nisa okubanti twetabika fabami nabachana tugeza kukulaga ensonga lwaki abantu ekikolwa kino ekyobutambuze kigwawo mfuna bulungi kugamba waliwo kati zana amasomero gena someramu abachala abawala batulangeri gabalenzi batuleno ne wala masomero gosanga ngomwala atula wano omulenza atula wano twaliwo kugamba twaliwo kugamba nti baine enteka teka amasomero gobusiramu agasinga gakirina omwana omwala abawala batuleri nabalenzi batula wa eri ne kati kuno kweta bikabugamba nti buliwo sanga wotula mu class omwana najja natula wano natula wano gwanotula makati gabachalo gena kufuna ebikeme byenjawo Ni abami wabali eri nga nabachala bali eno tuina tugenda ku mikolo chovola anga sheku tatuse kumbaga nayo tujja kujogera ke mikolo jafe jayo noneka ndo mikolo gwe naliko bitundu yeyo egangwe abami eno abachale bujandi bade era bogenda munsi za Arabu baba Arabu kubuguba nga mikolo abachala tobalaba ko gwa mukolo nga gwa basajja bokka nabachala nabo bafuna main hall bafuna hall je baberamu ne bakola buli kimu kye baagala kwegamba beetayizeeyo mfuna bulungi ne kati fetuli mu nsi ensi kwegamba sisi ya busiramu abantu abasinga ne kati kuno okwetabika kuno ojja n'otuli n'osanga omukolo omwami atudde wano omukyala atudde wano oluusi waze ku mukolo tuwaze na mukyala wo Katatu n'ogosanze naye ogenda okulaba nga subhanallah ogenda gerageranya nga ajja kiwo kye mbadde kugamba nti yete yeekolako nga tono yazze yeekozeeko kugamba noba nga tebirowoozo funye namba y'essimu kugamba noba nga oli ali eri ayina ekirala kyakola n'osanga nga naye n'ekirala kyakola almuhimu ekisinga obukulu kugamba twewale nnyo okuba nti twetabika abali abakyala abangi tusanga n'abantu b'amashekha abasinga obungi nga yayagala kusomesa abakyala nga yaga nti anza abakyala benyagala okusomesa sikagamba abantu beyakuukamu
nga abakyala ye bayagala okusomesa sheikh nkuwa amagezi kubanga oli kitonde kisajja abantu bagenda okusomesa abo olaba ne salama wali ebibuuzo bye bamubuuza nga abakyala naye nabbi kuba buli omu nabbi yali atudde mu nnyumba omukyala n'ajja n'amugamba ya rasulallah njagala kunsomesa butya bwe banaabajja naba nakire nabbi nasooka asiriikirira ng'awulira omukyala amugamba naye nabbi ng'asirise omukyala nasigala ng'addiŋŋana ekibuuzo kye kimu ngayagala mubaka yabamugamba Aisha yali mu kisenge ng'awulira agenda okuwulira ng'omukyala alemeddeko Aisha najja najja omukyala n'atwala mukyala munne n'amusomesa nyeroza nabbi yali tamanyi kusomesa janaba ate nga yekagisomesa naye yasiriikirira nfuna bulungi naye ky'ovalaba nga Aisha yamuggyawo n'aba ng'asomesa mukyala munne nfuna bulungi katugamba buli lwoba okuba nti ggwe tova mu bakyala okasera obeera mu bakyala ogenda kufuna obuzibu enkola eri bweti omukyala yangulira nnyo okukwata ng'omwami yamusomeseza n'omwami n'agamba nti munna sigambye nti bonna bonna abaami babi naye ngambye nti ng'engeri gye kiri nti wabeerawo ekitonde nti ono mukyala ono musajja wabaawo kwegamba magnet ekola ki esika olina okubeera omwegendereza nfuna bulungi kiri tekyebeereka naye ogezaako okubeera nti okola ki okyewala mubeeramu bashefe nga bo balungi basomesa bulungi alhamdulillah naye okwetabikatabiko kuno sanga seeka atudde mu bakyala bamwetolodde basomesa seeka ajja kugamba nti bonna bonna sina naye osobola okuba nti abakyala bali eri ng'obasomesa bali eno nga tugenda okulaba aya Allah subhanahu wataala bwe yatugamba yagamba Allah natugamba nti mu suratul ahzab aya 53 nagamba nti wa idha sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min wara'i hijab nti bwe mba muyina bya musaba abakyala ofuna bulungi oyinza okubanga olina omuntu kyagala akuwe sabanga min wara'i hijab kubanga mulembe gwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abasaba bajjanga nga balina bye beetaaga ewa nabbi naye nabi salama yabawa amagezi n'abagamba nti mba muyina kye musaba temugenda direct wabula musabe nga waliwo ekibaawula kugamba omuntu akikuwe naye nga tewali tomulabako nfuna bulungi wara ehijabu nfuna bulungi sheikh akuwe kyakuwa naye nga tomulabyeko waliwo ekisikiriza wakati we n'omukyala nfuna bulungi aho osobola okusomesa oba osobola okufuna kyonna kyonna ky'oyagala okukola ki okumuwa nga omuntu oyo tomulabye nfuna lwekuba kati lwomulaba ate ebirowoozo bigenda ku kintu kirala obudde butambudde naye ebiseera ebisinga omusomo gaffe kuba kukyagenda maaso naye abaddu ba Allah bakkirize tujja kujja tusuna okusinza kwekyo Allah kyanaabeera atusomeseza seeka nga bulijjo tuwewasiira yaffe tusiibule nga nkomekereza ebigambo ngenda kubawa ekigambo kimu kyokkakyokka nti tulabye bingi twogedde bingi naye kino kyo nja kubasaba nti oyinza okuba olina ensobi z'okoze naye waliwo omukisa okuba nti Allah subhanahu wataala akuddiramu wabawo entuuka oyinza okuddaawo n'ogamba nti wallahi nkoze bingi era buli omu inna linsana ala nafsihi basira buli omu amanyi ky'okoze naye oyinza okuba nabyokoze yessaawa ate obiveeko omanyi tugenda kubikola ki kubiddamu naye ng'ensonga eyo nsonga yakubeeranga twenenya kyonna kyonna ky'okoze okwenenya okwo kukulu nga bwe tujja okukulaba insha Allah wenenye omanye nti ky'okoze tugenda kiddamu Allah aba yakugamba fena fena tutondebwa nga tuli tulina obumogo teri muntu atuukire tuli basobya ng'abaana adamu naye bwe bawaga mu nsobi wenenye tuseerera si buli omu nti atuukiridde nange ababuulira nnyina ensobi zange naye twenenye tunaatwenenyeza insha Allah mungu ajja kubeeranga tusonyiwa ensobi zaffe wenenye nga togenda kuddamu nsobi gy'okoze ogenda kireka n'okwenenya okusinga sekanoza abavubuka bakkirize bamalire era tugenda kukiraba okwenenya okusinga wenenye ekyogambo nti Allah nayonoona nsaba kunsonyiwa kati nzize ku mulamwa ngenda kuwasa kwe kwenenya okutuufu okwo mashaallah saba Allah subhanahu wataala akkirize nateera njagala okwebaza okubeera nga obadde mulabi mulungi okuva gye twatandikidde akadde kabeera katono kalinga akawanvu ne kaba katono tugenda omumaliriza nga tulina okukuba mu kkubo naye njagala okwebaza mwenna abatulaba Mudathiri Kasagga nkulaba era ntegeezebwa nti onyumirwa nnyo omusomo omulongo wa Sheikh Kakumba nkutumira nnyo okubeera nga onyumirwa nnyo puroguraamu eno era nsaba Allah akusasulamu ekirungi njagala okwebaza n'abasigadde mwenna dayirekita wa Kawuka okwebaza okubeera nti wekkaanya GTV tujja kubeera tujja mu kifo ekyo tubalabeko biiznillah ate twongere okuba nga tukwatagana nga tutegeragana tweyongere okubeera nga tuyita bannaffe
nawa sora tuberenga tuwagira programs za ku GTV tuwe supporting nga fa basilamu nafe tuberenga bendera yafe tuchiwanika waguru mubire nzeno mbade Umaru Senkai studios na yete tusinkane onako rincha idinila assalamu alaikum wa rahmatullah sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya wajih hatini wal karami وحليف العلم والحكم نبي